Tuli eno ku mikolo, emikolo gituwuuba, embaga ndowooza nga bw'oziraba. Embaga ezo ziri bbiri, emu eri Jinja eyo mu Busoga, endala erina gy'eri mu kitundu kye simanyi, naye abagole abakyala banyiivu, banyiivu. Batuuse ne ku extent eyagala ebula eyagala okukuba abagole abasajja. Njagala otunuulire embaga eno esooka wano. Omugole omukyala abadde bamwambaza empeta alina gy'avudde eyo azze nga tayagala na kubeera mu maaso ga mugole musajja. N'ajja n'akwata omukono gw'omugole omusajja okumwambaza empeta ng'abula gukutulako bukutuzi. Obusungu obuli wano. Obusungu obuli wano. Simanyi oba omuntu asobola okukeera ku makya n'akola embaga nga munyiivu, oba omuntu osobola okukeera ku makya n'okola embaga ng'omuntu gw'okola naye embaga tomwagala. Lwaki otuuka ku eyo extent okukola embaga n'omuntu nga tomwagala? Kubanga sikiwa nti bano abagole mu butuufu wano waliwo love. Era nze nsaasira ekigenda okubeera mu maka eyo. Nsaasira ddala ekigenda okubeera mu bufumbo bwabwe. Weetaba ŋŋuumi, weetaba ŋŋuumi gijja kuba migere. Nze nkubuulira gijja kuba migere. Sijja kulima embaga zino nzitunuulire ne mpulira nga n'ensokozi nka nsese ne nkaaba n'okukaaba. Nsese ne nkaaba n'okukaaba naye ng'embaga zino ze nzisesa ensoko zino bwe ziti. Mu butuufu buno buno bunaaba bufumbo oba eno egenda kuba firimu. Buno bunaaba bufumbo oba egenda kuba firimu. Kasita nkutuuseeko embaga zino ozeerabireko. Abagole abakyala attitude gye balaze abagole abasajja kikwoleka ki ekigenda okubeera mu bufumbo bwabwe. Tewali kubuuza. Vidiyo yiiyo. Kakati gwe wenna ndaba mu butuufu njagala ompe endowooza yo. Embaga ezo nga bw'oziraba ozirowoolereza ki? Ggwe olowooza obufumbo buno bunaatambula nga bwe babwagala? Njagala obatunuulire. Bunaatambula nga bwe babwagala? Ggwe tunuulira embaga ezo zikompeyalinge emu eno n'eno, ey'abaana n'ey'abantu abakulu. Mu maka ago waliyo essanyu nga ggwe bw'olaba? Mpa endowooza yo mu comment section. Mpa endowooza yo mu comment section. Nze bwe ntunuulira embaga eno esooka, omanyi ebiseera ebisinga essanyu ly'omukyala yenna yenna kukubwa mbaga. Abakyala baagala embaga ku nsi ya Katonda eno. Naye bw'otunuuliranga omukyala nga muli ku mbaga yammwe naye ng'omukyala ali bw'atyo, muganda wange omukyala oyo manya red flag. Eyo eba red flag subuyi tewaba na kubuuza. Kubanga suubira kati njagala olabe abaana bano abasooka, abaana bano abato. Abaana bano abato omugole omukyala abadde si musanyufu. Na, oba nabigenda maaso ku mukolo, oba ng'omukolo gw'atayagala, oba omuvubuka yeyamunyiizizza, oba ebigenda maaso by'atategeera, simanyi nga tali nawo ng'ali walala nnyo. Oyinza n'okwesanga nga gw'ayagala alina mu bantu awo amulaba nga tateredde, talina focused bulungi, naye ng'ate amuwasizza. Munnange, y'ono yalinamu kasente nga talinamu kasente, yoyo ali mu bantu, naye olw'okuba nti bano balina ssente, munaye n'asalawo agende ne bano. Naye era nga bw'omulaba tateredde, yenna munyiivu, ataseka, abantu bwe bamukuba olube. Omugole omusajja ye musanyufu bitya, yewangulidde lwana luwala, naye nga lwana luwala luli byalwo. Kati mumbuulire nga mmwe abantu abakulu, omanyi bagamba eriiso ly'omukulu wadugala weewalaba. Amaka g'abano abavubuka oba bano abaana abato muggana bamu emirembe nga bwe mubalaba, Omuwala oyo anaawa omuvubuka ekitiibwa? Kubanga munange, omusajja ye ajja providinga kyayagala okusinziira ku mbaga eyo. Omuvubuka ye alaga ayagala, naye omuwala anaawa omuvubuka oyo ekitiibwa nga bw'omulaba? Bateekeko ku minzaani olabe. Omanyi osobola okwesanga omuwala oyo, omuvubuka oyo baamulabira mulabire, omuvubuka nga yasiima, naye ng'omuwala teyakola ki, ng'omuwala teyasiima. Ate ogenda okwesanga nga omuwala ate yalinayo akavubuka akalala. Omanyi n'embaga zino ebiseera ebisinga zikakibwa, omuwala basobola omukaka okukola omukolo gwe bali teyeetegekedde, bye bivaamu bino. Kati nga otuvuddewo, njagala otunuulire embaga y'abano abantu abakulu. Omukyala abula kukuba mwami luyi, abulamu kuba mpino mu maaso g'abantu. Empeta abadde agimwambaza nga amwambaza akakomo, tekawo omukono n'agusika yinayina, n'aguzza ero n'aguzza eri. Wegaba mulimu emikolo gy'otunuulira nga mu butuufu gyo girina kukusesa busesa, girina kukusesa busesa, Omugole omukazi munyiivu, oba musajja yamukoze ki, oba yamukwatiddeko mu bwenzi, okumusanyusa n'agamugamba, "Katugende nkukuba embaga." Addayi, mulimu ebintu ebikuleeta enseko ku matama n'ogamba, "Naye bannange, nina ebizibu byange nabye ndowoozaako nga wajja waleeta embaga nga zino. Lwaki mba siiseke nze? Lwaki mba seesekere?" Naye mumbuulire, embaga zino muziraba zinasobola okuwangaala emyaka ng'ebiri mu maaso? Abaana bo basobola obbaamu, basobola ozzaala, naye zinasobola okuwangaala emyaka 20 mu maaso, embaga ezo nga bw'oziraba oba nga bw'ozirabye? Nze ndaba nga tewali kakodiyo. Zino firimu, era ojja kuwulira nga ebikonde ebivugira eyo mu bisenge, mu mayumba tomooni, kubanga tewali mukazi gwe ndabe mu mbaga eno agenda kuwa musajja kitiibwa. Taliiwo, tekisoboka. Tewali mukazi agenda kuwa musajja kitiibwa, bonna bagenda balengeza akino oli omuvubuka noono omukulu, bonna bagenda yisangamu babba baabwe eggaali. Nze bwe ndaba, nze bwe ndaba mukoze embaga zammwe. Embaga kaba kaseera kassanyu, naye embaga yonna yonna webaako emitaafu kaba kabonero kalalamu. Omanya mugenda mu vita, mugenda mu mugere gwa Claudio Vandamu very soon.